Minista w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka Ruth Nankabirwa asinzidde ku Media Center mu Kampala n'ategeeza nti waliwo emiwendo egitabadde minene nnyo ku masannyalaze nga jjo gisigaddewo tegisaliddwako wabula g'amasannyalaze agabadde waggulu omuli n'agakozesebwa mu makolero gasaliddwako. Ddala nti waliwo amasannyalaze agakozesebwa agasookerwako yuniti eze 15 etubadde tutunda siringi 2.5 mu 2 no 2.5 ezo zisigaddewo tezikyuse tezongezeddwa tezisaliddwa naye okuva ku unit ezo 15 okudda waggulu ezo eziddako tuzisazeeko omuwendo nti ababadde basasula siringi 8.2 ne sente 9 tusazeeko nga lugenda kuba siringi 8.8. Yes. Minisita atangaazizza nga bwe babakanye ne kaweefube w'okubunyisa amasannyalaze mu bitundu byonna mu ggwanga n'ebyo ebiri mu bizinga era nga balinawo ensimbi ezimala okubunyisa amasannyalaze. Tugedde okwebaza kitongole ekituregulatinga awamu ne ministry yange yonna kubanga omwaka guno gwe tumaliriza tulabye okugenda waggulu mu maaso kumpi n'ebitundu nga 9/10 mu sekita zonna mu mafuta mu byebugagga obw'omuttaka minerals na wano mu byamasannyalaze tweyongeddeko ekisooka etteeka eritulungamya eryakolebwa mu 1999 twaliyisa mu paalamenti era nebaziza paalamenti speaker deputy speaker n'abaka ba paalamenti etteeka eryo lyateekamu obuwaayiro obutugasa mulimu akawaayiro ak'okusasula emigabo mu bitundu omuteekeddwa ebikola amasannyalaze agamaanyi ganji. Ono agasseeko nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze wano mu ggwanga ekya Electricity Regulatory Authority bwe kyaliddemu akendo ebitongole ebirala eby'ensi z'okulukalu lwa Africa okukola obulungi. Agasseeko nti bonna abeenyigira mu muze gw'okubba ebyuma by'amasannyalaze okugukomya bunnambiro kuba baagudde mu lukwe lwabo ababigula nga bano baakukwatibwa abavunaanibwe okufiiriza eggwanga obwenkaniddaawo. Kyaffe ekiregulating amasannyalaze era kyazzeemu ne kiryamu banne ba kyakendo ne kirondebwa okuba nti kye kigenda okuhostinga oba ffe tugenda okuba Kampala yegenda okubeeramu ekitebe ekyo ba secretariat eya weewaawo ebyo byonna byonna tubituuseeko naye era tubaddemu n'okusoomoozebwa okusoomoozebwa okusinga nti Ebola COVID-19 bwe yajja kati ngaffe abakola mu bantu okuyisaawo layini olina okugenda n'oyogera n'abantu olina okubabeeramu Ebola COVID-19 bwe yajja ne batugamba tonsemberera buli omu asigale gy'ali kitegeeza emirimu gyaffe nagyo gyasigala nga tegikola awo nno n'abagezigezi nabo webeeyongerera obungi. Ye Dr. Sarah Kanabi, ssentebe wa Uganda Regulatory Authority, ategeezezza nti bannayuganda bangi babadde baagala okufumbira ku masannyalaze nga ga buseere era y'ensonga lwaki basazeewo okukkakkanya ku miwendo gino kibawo omukisa okuba nga basobola okufumbira ku masannyalaze gano singa amasannyalaze geeyongera okukka kijja kukendeeza ku bantu abatunda amanda n'okutema emiti mu kaweefube w'okukuuma obutonde bw'ensi. 81 to 150 units, you'll pay 412. This is the cooking tariff. So above 150 units, the domestic consumers will pay 808 shillings and 9 cents. That is the breakdown for the domestic consumers. Omumbeja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.